Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'e Nabalanga, Bukoba, Kyaggwe, akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange, tukyali mu katabo kaffe Omulembe gwa Muteesa Owokubiri, era nga tumaze okumuziika, nga n'olumbe luwedde, ate era nga n'omusika alagiddwa era ng'ateereddwako nga si mulala ye Ronald Mutebi, yasikira kitaawe Muteesa Owokubiri. Kakati nno munnange, bano be bakatikkiro ba Kabaka Muteesa Owokubiri be yafuga nabo mu biseera ebyo, era be bano be yafuga nabo Obuganda. Ng'asookera ddala ye Martin Luther Nsibirwa, Ssekabaka Dawudi Chwa Owokubiri gwe yalekawo Samwiri S Wamala nga 24 Julaayi 1941 okutuusiza ddala Febwali wa 1945. Martin Nsibirwa nate mu Febwali wa 1945 n'okutuusiza ddala nga 5 Sebutemba 1945. Owokusatu Michael Okawalya Kaggwa, okuviira ddala mu Sebutemba nga 8 1945 okutuukira ddala mu 1950. Waliwo ne Paul Neil Kavuma, okuva mu Ntenvu nga 9 1950 okutuuka mu Okitoba 1955. Waaliwo ne Michael Kintu, okuva nga 19 Okitoba 1955 okutuusiza ddala mu Novemba oba muyite Museenene wa 1964, nga yafuga ne Mayanja Nkangi Joashi, okuva nga 29 Novemba 1964 okutuusiza ddala nga Meeyi 1966. Ate bano be baana b'eŋŋoma Kabaka Muteesa be yazaala, ng'asookera ddala ye Dorothy Namukaabya Akabonesa Nassolo, nga era ono ye Nnaalinnya wa Ssekabaka Kyabaggu Ekyebando. Omumbejja Sarah Nandawula Kagere, Nnaalinnya wa Ssekabaka Kintu Emagonga. Omumbejja Agnes Catherine Nabaloga, ono nno nga Nnaalinnya wa Mutebi Owokubiri, Kabaka wa Buganda. Omumbejja Alice Zalwango Mpologoma, Nnaalinnya wa Ssekabaka Mwanga e Kasubi Nabulagala. Omulangira Robert Kimera Masamba, ono nno nga Kiweewa Katabaazi. Omulangira David Golooba, Omulangira Michael Ndawula, Omumbejja Makalukidi Dina Kigga, ono nno nga Nnaalinnya wa Ssekabaka Winyi Ekibulala. Omulangira Patrick Nakibinge, Omulangira David Wassajja, Omulangira Herbert Kagulu Kateregga, Omumbejja Diana Baliza Muggale Teyeggala, Omulangira Richard Bamweyana Walugembe, Omumbejja Jane Muchwa Mpologoma, Omulangira Yusufu Ssuuna, Omumbejja Gertrude N'abanaakulya, so nga ate ne Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri naye yali mwana we. Ebyo nno munnange kambikomyawo, nzire Ennabalanga, Obukoba, Kyaggwe, akaala amatendo. Tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala, ng'ate munnange nkuwa ebisingako awo. Aye Katonda kuuma Nnamulondo.